ngalo zitowa. Kale, kakati singa mbuza nti, ani mame waka? Perfect. Aha, kati muse wazi. Kati intandi kukubuza. Ani tate waka? Sawazi. Kumwenani ya singo kwa agala mune? Mukonzi. Mwala sawasi. Kati mwenda musewasi. Ani asingo kuagala abani waka. Kati musewasi. Njagala wanika murundi kumu. Ani asinze okunyuma olunaku olwaleero? Bane njagala wandikekee mbuze biri ebisembayo. Ani asinga okwagala eddiini ewaka? Bagudde ttulo. Kati muse wansi, kino kye kisembayo. Ani asinga okudiibuuda ssente waka? Totunula mabega. Ani asinga okudiibuuda ssente waka? Ani asinga okudiibuuda ssente waka? Tubakolere ki? Wanji bonna sente tebagiwa kitiibwa. Kale tweyanziza nnyo, tweyanzike, tubambaze engatto zaabwe.